Basiri, aji Kazibwe Bashir mbazira, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnyuanyi ya tuiranga wo mubiri naku zinonga tuguwa kudongo kalu. Ngo mubiri kwa tetugulaba kwa tugama ambayira wo mubiri. Nga tuguwa kataka kakaru wakatariko ya daka falisogwe ya tuiranga wo mubiri uba wagujia wo. Munange situcha ulira, nedobo zirio, sicha ulikika. Nyo, waliwe bibuzo bingi biro tetingira. Muongo bwange nge cha TV nebuzanga omusajjono yajja wa sente zamanu ezikola TV nga yakayingira parliament setesirizo oluvannyuma lw'okwebuuza ebibuzo ebingi nenkuba n'omuto ku kisenge n'ensirika n'embireka nga yenfa kinengambo wanki abantu babeera ne sente zaabwe babeera ne busevingi bwabwe osanga omusajja yagenda okujja mu parliament nga yali yategeka dda akasente ke kale kakasente wali kafunye naye raisi nsi omuagizo omubaka wa noob owe nchuka chuka okusiwa kuwa license ekola TV nga nebe basanga ne license zikola emirimo gyabwe abasinga bazi bajjako nga ne zekiselese Bobby Wine tati asoa kulinya ku stage bamujjako gwe nofuna license Museveni nakukkiriza gwe wa noob ofune license nango inzo okuba oyina omukisa gwonge era bwe ngambi ngaali wengo pwisa okubo ino mkisa gonga nela isinsi wajifuna. Na ya TV yo, etu yambi echi. TV yo ngama uye gen chuka chuka, sigala bako. TV yo ngatolega ko program zaabi ya bufuzi, kale obosa seo kuhita ba NRM, no baita, notu zao itongo, notu zao wani, notu zao wani. Netulandike nsonga ko TV yo kubanga, TV yo yari badena ya fe. Nafe tuku nye chafu, tuku nye wafe, ako zechi, korugeno kugusi zama uye sigara bako. Ibiye molo sabira bako, pepe kase wago sibira bako, muna nkaziwe Bashir mbazira. Mulunji nyo, mukola zi deep analysis, kunsonga zebio kuzobe zebi entalo. Ero utalo wa Russia na Ukraine, msajja mkulu, alubadde wakati. Okulambika ensonga banange kiri kitika kati kituuse wano naye ngate ne mu Uganda mulimu olutalo olugenda maso ngate wetakisana kunonoza bye Ukraine ngate wetakisana kunonoza bye Russia kubanga ne mu Uganda tuyina mu Russia oba tuyina mu olutalo olugenda maso talukolanga ku analysis yonna ne bagdira Mudin Mukosa nagamba tutulugunyizibwa w'ekitiibwa omulamuzi mu kkomera ne bamusiba myezi munana mbu yakyankalanya kkooti sibirabangako ku TV abasiba ab'enjawulo sibirabangako ku TV Muhammad Ssegirinya ala nisewanyana bannannuupu banno to the extent tisegirinya musalangana nsalo mukulembera mu kitundu mwe musaŋŋananira ensalo naye sibirabangayo munnange zisagara nyo kurumba ba ne waliwo wotuka nogana chiche chigenda maso makamuno omusajja wotuka okutandika okwebuza ebibuzo chiche chigenda maso makamuno obufumbo tubeera bugayegaye olabanga waliwo ekitateredde bulungi naye naffe tulaba nga waliwo ekitateredde bulungi oto osirika nnyo waine doboozi erikankana waine doboozi eriyugumye ensi era nga tukwesimbisa nga tugamba omusajja ono waali tukira mu parliament agenda tulwanirira amange wakozesanga ku radio ne ku zi Facebook wallahi gaali mangi nyera twakuyinamu essuubi ne tugamba ono ate bwayingira ekisaawa agenda tuteebera naye wenjogerera tonna tuteeberayo yadde goolo neti ngaale twakugula bwesedde bwa ssente nga tukulinamu essuubi nti ogenda tuteebera ttiimu yaffe naye eddoboozi lyo siri ulilo kufaru wa gende. Simani, chichichiri muka yumba ako. Jemuvera Kazibwe Bashir mbazira sinza chikulimba. Echiri muka yumba ako. Obawe mutu ukeyo, waliyo empiso. Jebatu unge mwaneva jisiva. Neva gabu, nila, toda mkogira. Hwa bateka kama sanda ga super guru. Kabotuka mparlamenti chechiso keru wako.
Choka reje naku. Uri agenda mutono nyo. Urugira nage jenyo. Noga ono spaguru nga murunji. Aziba bigambo byokka. Taziba waita mere. Kazibwe Bashir mbazira. Aji. Kuground yori mutono. Kuground yori mutono. Chovola baniwe tuwali mkuzike bombo. Abantu bakulemesa okwogera. Nibagezaako baka kanya. Zewe nalintu deku vana kuli mabega. Ngamba mutima andi. Bantu. Habana insonga zawe. Nange nzeye korelo bani. Sina manda baganti mkakane. Bivama nye insonga zawe. Noburu mivu wabwe. Bivama nye baita mkuno nye zoburu. Bivama nye baita mkufura chori. Baba sazeo bako igambireko. Kubanga. Ebikabi yoko yekala kasa bingi. Waliye yekala kasanga kukuba jinja. Waliye yekala kasanga kusiri ikiride. Waliwe yekala kasanga kufumi. Waliwe yekala kasanga kumote. Kakati yoko yekala kasa kwa abantu wabo. Gwe wakupuna muu Kibashiri ya liyo mwagala wabantu. Okutu koruna kuruwarero. Ngato kiriziwa. Kuogera chigambo chona. Awa kunganide. Abantu. Kwe kwe mchifuba. Otherwise ntu sokusasira kwange. Eri muganda wa Februari chiza. Aliye yubulaya. Yawele zaba mama we mitwala abiri mwetano. Aba zigu neba murumba. Neba muta. Aba gara sente. Yawe Uganda wetu se. Elawe nalawe na chema lila Yoweri Kaguta Museveni. Gakola statement indikati yoru nakoru alero. Bulimu na Uganda ino busawozi. Okuno obukatide busatu. Mumuaka. Intunuri ya ninyamba. Ununecha afuga tachitegira musajja watoba afuga nsichi. Alabika afuga Oganja nga yaro za afuga Uganda. Kubafe mu Uganda mwetuli. Omuntu watu kilo kutanya ulambo omuntu kumitwala abiri mwetano. Chile geza. Obuka debu satu. Mwaka. Taso waboku nganya. Oba tasobola kuguyingiza. Kale ni wababa mazoku busa asani. Na ye nga Burhan Kiza. Inna lillahi wa inna lillahi. Rajihu na ansaba umoyo gwa mama. Awa agulamuze chisa. Atena awi. Akugumye. Ilo jukirenti. Okuze nyoko bwafa lwokulira ddala kubati musite lya kwagala kusinga mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jitambuze.